Halo, nze Bampita Mukunja wa BTFM mu programu Sisimuka wano ku Ndobeso. Mukunja. Wanji? Webale kunkolirako. Munange. Nkwegayiridde. Senga wange tomugamba. Ontiki. Mukunja. Wanji? Ndi ku pita. Ya kuoli. Nange nkwegayiridde Mukunja. Nkwegayiridde bambi. Nkwegayiridde nkusaba busabi. Kiki? Senga wange tomugamba bambi. Nkwegayiridde. Okumugamba nti ki? Nga bw'ogamba abalala nti oli ku biiti. Kiki lwaki? Sooka onsuubize bambi. Sijja mugamba naye lwaki? Anti. Njagala aleme kumanya nti ali ku biiti. Kiki kati oyagala nkuyambe muki? Sigenda mugamba. Akati Mukunja. Olaba senga wange namutwalira omusajja. Kati nga bw'obimanyi bino ebyaffe. Namutwalira omusajja. Okulinga okukyala. Kati oba alina bye yamugamba nampita emabega nga alina bye yanyumizaako ku mwami wange. Mpulira nga kubanga omusajja teyaddamu kubeera kyekimu. Kati kubanga wetwavaayo mu bulungi. Kubanga ajjukira yali asuubiza nga tulinayo okukyala kuwedde nga asuubiza okwanjula n'ebisigadde. Naye munnange omwana yona engeri gye yakyukamu n'akyukira ddala nebamutegeera emikolo gyayimirira takyabiriko. Kati mulamu wange n'aŋŋamba nti singa alabika alina bye yamugamba naye ye tabimanyi. Mulamu wa muganda wa muganda wa bba wange. N'aŋŋamba ayina senga alina bye yabuulira omwami wange. Kati simanyi mpulira njagala okumanya oba yamugamba ki kubanga omwami yakyuka emikolo yagiyimiriza takyali oli gwe mmanyi. Buli kimu kyakyuka. Kati njagala kumanya kinsobedde Mukunja. Kyekyo kyokka. N'ekirala ompulira. N'ekirala kyenjagala okukakasa. Taata wange akakase yankirizemu nti bye mugamba simulimba. Kyenjagala kyokka. Kati gwonayogerako naye? Njagala kumanya bumanya saagala njogere naye. Kale beerako ku simu tovaako. Nja kwendi. Halo. Obene simu ebatiki. Nedda mbadde sikuwulira siyota no nnyabo. Bulungi. Muli bulungi eyo? Tutyo. Bagamba batya? Balungi. Nze nkubidde eno ndi brother wa bba wa Namakula. Nsanyusa okuwuliza. Nkale maama. Kakati nfunyemu obuzibuzibu. Sina nzekka wabula eno ewaffe. Taata. Nfunyemu obuzibuzibu. Wangi? Buzibu bwa mikolo gino. Mikolo gitya? Ejja Namakula ne bba. Kakati ayagala kubivaako. Kati ate ffe tuba twagala tulabe nga kintu kino tukitwala mu maaso. Kubanga ye agamba essente zimubuze. Ate essente ziri ate ayagala mikolo. Kati ekituufu kiki kyayagala. Anti ffe tubadde twagala okugamba oba tukole tutya kubanga ye ensimbi nga bw'agamba zimubuze kati oba munaatuyambako eyo. Eno tosuubirayo buyambi kubanga omuntu oyo namugaana okugamba okwagira okwongera emikolo egyo mu maaso namulabula naye ye bw'aba akiremerako nedda ye siye tekagulira ng'ombe
si yakiremerako maama senga wange ffe tubadde twagala okulaba nga tubitwala mu maaso. omuvubuka yennyini n'omutabani namubuulire obuzibu obuliwo naye nange mmwe bw'aba yabibatusa muwala alina obuzibu n'empewo z'ekika kyaffe kyonna zikuŋŋaanira kulijje empewo zamuwasa gw'olaba eyo zimusuula n'eddalu ne mmugamba oba ayagala omukazi aŋŋambe mufunire omulala naye bw'aba ono ng'awulira gwe yeetaaga yanamanya akanaaka tekawulira ŋŋombe ate ebyo nga teyabitugamba alabika yabibakweka kubanga nawulira alina gwe yabigambako ne bakubira taata w'omuwala ne bamubuuza taata n'agamba ye tabimanyiiko. sembayo muŋŋambe bafunire omukazi mulala oyo amwesonyiwe koza era tenesente tezijja kulabi kubanga ye taata agamba tabimanyiiko. oyo mugwi wa ddalu aliwa oyo taata naye mugwi wa ddalu taata waani taata wa Namakulu naye mulalu yagwa eddalu amagezi gembawa temuwasa mwana muwala oyo nze muŋŋambe mbanoonyeza omukyala gwe muba muwasa naye ebyoyo temugenda kusobola temujja kumalako nabo. Namakulu empewo z'ekika zituula ku ye yagwa eddalu. Namakulu empewo z'ekika z'ennaku zikuŋŋaanira ku mutwe gwe. Senga kati lwaki tubabitugamba luli nga muli emmere yaffe ate tontabuza ne muli emmere sente zonna n'ebintu ne mubitwala ne mubibba ate nti kati muguwa ddalu. akati mmwe munaamanya n'omulalu wammwe mukole emikolo tova mu mbeera senga nkugamba nga bwe wali oli emmere tewayogera nti ya mulalu omukazi mulalu. mmwe mumanyi wali ofa kulya mmere yange temuntabula ate tukutabula ki gwe mwennyini wali emmere enkoko ng'ogirya oyinza okugamba okuba sigiri bibuuzo kati oli wano weeyogeza eddala nagirya naye nkulabuze naye bannange senga kisusse oli ku BTFM oyogera ne mukunja mu ndobeso oli mu kufutukana omukazi naye omutima omubi gwakisenga oli mu ndobeso katonda wange naye kasajja gwo oli mu ndobeso oyogereramu gweyagala ofumbirwa omusajja naye mukama katonda nageza mpaako omusajja gwe mu ngalo zange 5 bweziki anti oli mu ndobeso ensi yonna ekuwulidde omutima gw'omubi bagutegedde kale wulira bannange